Nizemu. Mwebale nyo mwebale dara abatulindira era batugoberere ennyo ku TikTok, YouTube ne Facebook wonna ne ku WhatsApp ekyamazima abasajja babaayo abagoberere ensonga era abo ab'ensonga. Olwaleero njagadde kwogera ku byafaayo by'ekizinga kino Buvuma kubanga kyo n'okuyitibwa Buvuma mu butuufu abamu tebategeera lwaki naye nga kirina ensonga. Waliwo olutabaalo olwagabibwa Kabaka Jjuuko era omusajja gwe yagaba ye yali omusajja Ssekiboobo eyayitibwanga Bwaki. Ssekiboobo Bwaki ye yatabala ab'e Buvuma. Ekizinga kye baali tebakiyita Buvuma. Okusooka abantu baayo baalinga babaawulamu ebitundu bibiri, Bugwe ne Buzinga. Bugwe ne Buzinga. Naye omusajja gwe yabawangula abasajja abo baamuvuma nnyo nnyo abo abantu b'e Buvuma eyo kati gye muyita e Buvuma. Baamugamba nti luno olusajja olw'amannyo amasongovu lweru tuwangudde ne basigala nga bayomba bali mu kucyocyolikana n'okudwadwalikana kakati ne babakazaako abavuma omugabe wa Kabaka Jjuuko erinnya eyo Buvuma ne libakalako ne gyebuli eno babayita abavuma kakati awo we lyava naye era essaza eryo lyatabalwako Kabaka Mwanga mu 1893 era n'abawangula bwatyo ate ne baddamu ne bajeema ate oluvannyuma bwe baawangulwa ne baweebwa essaza eryo ne balikwasa omusajja Nova Naluswa. Oyo nno omusajja ye yali kuuma yali wankima. Nova Naluswa yafa mu mwaka gwa 18 yafa mu 1903 awo 1903 bwe yafa kakati ne bagabayo omusajja omulala ayitibwanga Kiddukanya yali yeddira Mamba. Omusajja Kiddukanya bwe yafa ate ne bateekawo omusajja Yozefu Kiwanuka Nsingisira ow'Obutiko n'abeera nga yaalira mu mwaka gwa 1914 naye nga mbadde njagala kuwa nnono ey'erinnya Buvuma otegedde bwe kyava kakati ne bwe mbasiibulira mubeere bulungi.